mugamba mutya abaagala balungi abeekuumira kusenga 5-5-6 mwebalekwe kuumirako mwenna mbala musizaako mu biti byammwe eby'enjawulo okusinziira yonna gye mumpuliriza ampuliriza ku makya wasuza otya ow'emisana tosiibye otya ate ow'ekiro sula bulungi oba olunaku olwo lwakutambulidde lutya tugenda kwogera ku migaso egiri mu cloves eri abaami ng'omugaso ogusooka gwe gw'okuba nti cloves ziyambako omusajja amala amangu ng'omusajja alina ekizibu ky'okuba nga tosobola kuwangaala mu kazannyo wettanire cloves ojja kuba nga ofunamu eky'omugaso kati gwe alina ekizibu ky'okumala amangu cloves zino ozikozesa otya ojja funa kye tuyita clove oil oba oil wa cloves omugattemu omubisi gw'enjuki bw'oba omukozesa wabula omukozesa otya okuyamba oba omuganyulwamu oddira kkoota y'ejjiiko teaspoon ke kajiiko akatini e Uganda tulina ejjiiko ennene n'ejjiiko entini ffe ebiseera ebisinga tusena ejjiiko ennene era gye tuyita ejjiiko ya sukaali simanyi naye nze gye nakulira ewaffe bwekyo bwe twali naye waliwo akajiiko akatini ako ke bayita akajiiko akasena sukaali si zino ennene ffe ze tuteekamu akajiiko akatini ako okafuna n'osena just kkoota yaako eya oyiro n'otabikamu omubisi gw'enjuki oguli nakyo oba oguli organic bw'omala obitabikamu n'onywa naye bw'oba obinywa tobinywa nga tonnalya kwegayiridde tekiri advisable kubinywa nga tolina kyewalidde ddi ekyeggulo kyo binywe genda weebakemu dakiika zo ng'asatu ku ssaawa oba ku ssaawa bbiri ojja kulaba ng'osobola okuyimuka sigambye nti ate olibeereko consistently lino ddagala ly'ogenda okuba nga weejjanjabisa omuntu oba weejjanjabisa eddagala lyonna kasita olirwako ofuuka addicted ku ddyo nti bwetalikozesa terikola so ojja kulaba nga omuntu abadde amala amangu nti omala eddakiika bbiri at least ogenda kwongezaako omala eddakiika ssatu bw'otyo mpolampola paka bw'onaatuuka mu ddakiika asatu so wettanire cloves ne bw'oba togenda mu kikolwa nti lewe sigenda kwegatta na mukyala wange sigenda kwegatta na girlfriend wange osobola okubinywa n'obeera nga wejjanjaba mpolampola era ojja kuba olabawo enjawulo ogenda kumbuuza nti senga ngenda binywa pakadde ogenda kubinywa paka w'onaawulira nti kati oteredde kubanga ojja kwegezesa omuntu atalina mukazi oba omanyi otya nti tomalaako mala kubeera na mukazi so olaba nti at least oteredde osobola okulivaako namba bbiri cloves ziyambako okubustinga fertility y'omusajja n'okwongera ku nkwaso zo tukimanyi nti omusajja okubeera fertile oba fertility bakyogera batya mu luganda okubeera nga tozaala ndi mukyala n'omuganda munansonyiwa omukyala omwami okubeera nga talina busobozi buzaala bulungi kibe kyekuusiza nnyo ku kubeera nti enkwaso zo either ziriko ekikyamu oba ntono buli bw'obeera n'enkwaso nga ziri lo nga ntini kawunti yazo ng'eri wansi chances zo ez'okufunisa omukyala olubuto oba ez'okuzaala ziba ntini so osobola okwekwata cloves zino okubeera ng'osobola okwongera ku kye tuyita sperm count oba okwongera ku nkwaso zo ne ziba nga nnyingi ate nga ziri healthy n'obeera ng'osobola okubeera ng'ozaala bulungi era gwe ayagala okubeera ng'oyongera ku nkwaso zo ogenda kukozesa naawe clove oil nga gwe nagambye amala amangu ojja kukozesa clove oil ng'omugaseemu omubisi gw'enjuki mutini obinywe just kwata omubisi gw'enjuki ng'ejjiiko emu teekamu kkoota ya oil oyo mutabule bw'oti mugatte like mix it well and drink kijja kuba kikkolera oba you take kijja kuba kikkolera era ojja kuba nga olabawo enjawulo bw'oba oli muntu asobola okuvisitinga eddwaliro osobola ogenda n'okebera n'omusawo wo n'akeberako n'akubuulira sperm count oyimiridde otya then bw'omala okozesa ku ddagala lino n'omala n'oddayo ate n'oweekebera ojja kulaba nga waliwo enjawulo bw'ebanga enjawulo teriiwo nabagamba nti eddagala erikolera nze liyinza obutakolera fiona liyinza obutakolera saala tuli banjawulo we liba liganya okukolera sinti liba terikola oluusi wabeerawo ekikyamu ekisukka ku ekyo kye tuli okujjanjaba so mbeera nkwadvising at least olaba omusawo abeere ng'asobola okukulungamya otegeere obuzibu obutuufu bwe tulina okukola ki okujjanjaba pointi yaffe endala oba omugaso gwa cloves eri abaami omulala nti gwongera ku bwagazi omusajja nga tokyalina bwagazi ekyokubulwa bwagazi tekiri ku bakyala bokka mugenda ne mugamba nti omusajja tasobola kubulwa bwagazi omuntu nga talina bwagazi kyenjogerako akimanyi nti obuyina naye buli awo bwe butyo si buno obwa ddala obwagazi bwe buli butyo
nawe osobola okuba nga weekwata cloves ziba zikuyambako okubeera nga ofuna obwagazi. Kati ate gwe cloves osobola okumukozesa ng'ofuna ensaano ya cloves n'oteekamu nutmeg n'otabula mu mazzi n'onywa. Oba osobola okwata cloves n'omusookinga n'ofuna ga amazzi ga cloves n'otabulamu nutmeg, ensaano ya nutmeg gy'eri e Uganda. Simanyi kantu kano e Uganda tukayita tutya oba tukayita tutya mu lulimi Oluganda. Wabula bw'ogenda mu katale n'obagamba njagala powder wa nutmeg, abakyala abagula spices abafumba bino mubimanyi kuba nutmeg akozesebwa mu kufumba. Ayongera spice ku mmere like agi spicing up. Si kamulali wabula bamuyita nutmeg. Osobola okugenda mu katale k'omanyi we batunda ebintu bino spices ebyokumufumbira ebyokufumba. N'omubasaba bajja kuba bamukuwa ensaana eyo gy'oyongeramu n'oteeka mu mazzi n'onywa. Naawe kijja kuba kikuyambako okubeera ng'osobola okwongera ku bwagazi bwo. Namba nnya, cloves ziyambako omuntu nga oyina sukaali. Omwami nga baakukebera ng'oyina sukaali gwe bayita diabetes 2. Tumanyi nti omulwadde wa sukaali yenayenayena ebiseera ebisinga. Tobeera na omuyimo gwo tegubeera faamu. Abasinga tegubeera faamu nti bw'oyima bw'oti omukira tegusobola kuwangaala ne gubeerawo nga guyimiridde nga gwereeze bulungi. So osobola okwekwata ku diabetes, osobola okwekwata cloves ono n'abeera ng'akuyambako okulwanisa diabetes oba ng'akuyambako. Togenda kuwona naye ogenda kubanga at least wejjanjaba mpola mpola. Ate naawe atannaba kumufuna ng'otolina sukaali, cloves ono akuyambako okubanga tokwatibwa sukaali oyo gwe bayita type B diabetes oba gwe bayita type B. Obeera togenda mukwatibwa. So osobola okwekwata cloves n'obeera nga onywa amazzi ga cloves gabeera gakuyambako n'obeera ng'osobola okubeera ng'oganyulwamu. Tewerabira subscribing nga watana subscribing ya subscribing edayi balekwekuumirako nti buli vidiyo gyetteekayo n'ojja n'ogiraba. Kwagala nnyo. Then mwabakadde mwenna omukama abampere kye musinga okwagala mubalekwekuumirako nga buli vidiyo gye nteekayo bambi mujja ne mugiraba mubalekuumirako.